Nebagamba muntu nti nebagamba Nalongo nedda simu nebagamba muntu kati poliisi nekola kineeteeka kwoli empingu nebayita abavubuka nabamukwatira ku kkeesi nebagimutwala wali kuki ku poliisi. Abasuubuzi mu katale ak'Ennakawa bawuniikiridde ababbi bwe bazze n'obukodyo obupya bwe bakozesa okubba amaduuka mu kitundu kino. Kino kiddiridde abasajja babiri okujja n'omukazi ne beetegereza edduuka erimu eribadde litunda ennyo ebintu by'essomero olwo ne badda amabbali ne bayiiya engeri y'okulinyagamu. Bano bakutte kkeesi ezikozesebwa abayizi ku ssomero ne basibiramu omukyalo ono olwo ne bagiwa omwetisi gwe basuubiza okuwa 2,500 eyekengedde n'atemya ku poliisi olw'obuzito obugibaddemu. Bwe batuuse ku dduuka lino olwo kkeesi ne bagiwa nnyini dduuka abaterekereko n'ekigendererwa eky'okuleka omukyalo ono mu dduuka oluvannyuma ajje abagulirewo banyage ebintu bya nnannyini dduuka. Agula ebintu nga biteeka ku kkeesi. Yamaze okugula n'atugamba tumuterekereko kkeesi ye. Netugamba edduuka lyaffe lijinye ne tulina etuteeka kkeesi. Ne beetika kkeesi ne bagitwala ku poliisi nga mulimu omukazi. Babadde bazze kkeesi bagitutendese esule mu dduuka, omuntu tumusibire mu dduuka awo simanyi muntu we kye yabadde ayagala. Oba kutuba oba kutusibako nti oba waliwo engeri tetumanyi. Bampakiridde awo emabega nga ffe we tuli wano tetwawuliddeko yadde olwenduulu yadde okuleekana n'akamu. Era baabiise bulungi omwetisi oli najja n'abeetikkirako ne bamutwala ng'ensi yonna eraba. Abo bamupakiriddemu awo semanda nga yeetegereza wali ng'agamba ate kiki kitavula yiino. Semanda agamba okuvaayo nga bamaze omuteekamu wali. Omwetisi eyekengedde kkeesi eno olw'obuzito bwayo ategeezezza poliisi nayo neyimbula abasirikale abazze ne bagitaganjula olwo ne basangamu omukyala Fatuma Nambogo ng'ono mutuuze w'entinda stretcher. Bamuwazewaze ne bamutwala ku poliisi ya Ginger Road gye tumusanze nga yezirisizza era talina kyatunnyonnyodde ku nsonga eno. OC Station Kagwa Andrew alabudde abantu okuba abeegendereza okusobola okwewala obubbi obw'ekikanga kino. Wasanze uno mukyala Nambogo Fatuma ng'asibidde mu suitcase. Bwe tumukutte nga suspect agezezaako okukosa olukujukuju nti aye kabisa nti ye alina pressure but kyetulaba akosa olukujukuju. Tumukutte mu ddwaliro Mulago naye akyali musibe bw'avaayo tujja kumuvunaana omusango bw'agezaako okubba. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV. Ngaali bubi mbaga tusooke tumutwale mu ddwaliro.